Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Ttonda ne Maama Nnamugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo, Mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka si gwa kuzikira. Mbalamusizzaako ba kika na mwenna abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Ttonda ne Maama Nnamugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lw'akadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe nga Katonda yeetengeredde. Oli wa ddembe okubuuza omutima gwo bwe kutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza, kusaba obisule muguluka weeyongere n'obulamu bwo oba obikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Ebbaluwa y'akadde kano eva wa omuyigiriza Sawulo oba mu Lunyaanyembe amanyikiddwa nga Apostle Saul. Egenda bweti: mbalamusizaako mwenna abasoma era abawuliriza ebbaluwa yange. Abaagalwa, buli kiseera tubeera tuyagala okubeera nga tubajjukiza nti munaatera okubeera nga mutuuka mu kaseera ak'okuzuukusibwa okwawamu ku sseŋŋendo okutwaliza wamu. Abaagalwa, kino kyetaagisa okubeera nga mweyongera okuteekawo ebiruubirirwa mu bulamu bwammwe ebyo ebitudde mu kwagala, nga tofudde ku kintu kyonna kizze mu lunaku lwo, era n'okkiriza ggwe ng'omutonzi okubeera nga weggulirawo eri omutima gwo, n'obeera omuwaatwa ogunakkiriza okubeera ng'okkiriza n'okwaniriza maama taata Katonda okubeera nga ayisaamu amaanyi ge ag'okwagala gasobole okubeera nga gasaasaana eri buli kinnoomu n'eri buli mwana w'omuntu, nga tolina ky'osuubira mu mbeera yonna, okusobola okubeera nga otuukiriza okuzuukusibwa kw'omwana w'omuntu okutwaliza awamu, kusobole okubeera nga kutambulira mu ngeri ennungi mu kadde ak'obuliwo, era kusobole okubeera nga kuvaamu ebibala ebyo ebyategekebwa. Abaagalwa, enteekateeka eno yateekebwawo era nga ebiro ebya buliwo bye byalondebwa. Mu ngeri eno tubasaba mwongere okubeera nga mukola ekyo kye mulina okubeera nga mukola, muteeke ettaffaali ku ekyo mu kukulaakulanya entegeera eyo ey'awamu, era musobole okubeera nga mujagambiza ku lw'ekyo kye mubeera mutuuseeko. Abaagalwa, tuyagala tubategeeze nti okuzuukusibwa kw'omwana w'omuntu tewaliiwo asobola kubeera ng'akuziyiza. Mu ngeri eno tubasaba mukujaganye era mulabe nga buli kintu kyonna kitambulira mu mitendera gyakyo. Amayengo geeyongera okubeera nga geesolosa okubeera nga gayongera mu nzuukusa z'abakatonda abatudde ku sseŋŋendo. Kino kireeta essanyu eri buli kinnoomu okusobola okubeera nga muzuukukira n'okutegeera kiki kye muli. Ye okuzuukuka kwa ddembe. Ng'omutonzi olina okwesalirawo oba ozuukuka oba osigala mu tuloto. Mu ngeri eno buli kinnoomu ajja kufuna akakisa ako. Mu ngeri eno bangi basobodde okubeera nga balondawo okulwisaawo kw'okuzuukuka kwabwe. Naye mu ngeri eno basalawo okubeera nga balwisaawo okuzuukuka kwabwe nga tetulina kyakukola, kubanga kwe kubeera okusalawo kwabwe, naffe tulina kubeera nga tutunula butunuzi. Naye mu ngeri y'emu eri abo bonna abatono abasazeewo okubeera nga balwisaawo okuzuukuka kwabwe, tekigenda kubeera nga kirobera okuzuukuka kw'omwana w'omuntu okwawamu okubeera nga kukulaakulana n'okubeera nga kutuuka mu bibala byakwo bye byateekebwateekebwa. Abaagalwa, tuyagala tubategeeze nti kino kyamaliriziddwa dda era nga kigenda kubeera nga kibeerawo, naye mu kubeerawo kigenda kubeerawo mu biro ebyakaakati ebitudde mu kwagala kwa maama taata Katonda kwalonzeewo. Abaagalwa, buli kimu kitambula mulaala, kubanga omwana w'omuntu asazeewo era yalonda okubeera nga azuukuka mu bumu, era nga kusalawo kati kwa buli kitonde kyonna okusobola okubeera nga asalawo, oba buli mutonzi yenna okusobola okubeera nga asalawo ng'amaanyi ge agamutuddeko agamutuddemu. Okuzuukuka kwe kumanya nti oli bumu ne maama taata Katonda. Eno ntegeera ewa obwannamunigina nga omutonzi okubeera n'obusobozi obw'obuyiiya, okufuna okutegeera n'okumanya nti tewaliiwo kisobola kukwawula n'ekyo, era n'obeera ng'ogattaganya n'obeera nga otuukiriza enkolagana awamu ne Katonda mu kiruubirirwa kyammwe eky'okutonda nga mukozesa amayengo ag'okwagala ago agataggwaawo, amayengo ago ag'essanyu buli kiseera agakulaakulana. Era ageekulaakulanya nga go. Abaagalwa, mwenna muli bitonde ebitaggwaawo ebimalirivu, era nga muli bitonde ebyo ebituddemu obutono oba akatonde akaviira ddala mu butonzi bwonna, era nga muli ngeri mukola era mukola kyonna ekisoboka okulaba nga mutonda, naye nga mutonda mu ssanyu n'eddembe, nga mubonga amayengo gammwe agagataggwaawo, nga mukozesa empulira ey'amazima g'ekitonde kyammwe nga we muli. Abaagalwa, wano mu nsi ey'omunda etali ya mubiri, buli kintu kyonna kiri mu buliwo, era nga tuli mu mbeera ey'okujagambiza, kubanga ebirungi mu biro bino eby'okuzuukusibwa kwa baana b'abantu byeyongera okubeera nga bijja, okusobola okubeera nga muzuukuka mu kikula kyammwe eky'obutonde bwammwe, era musobole okubeera nga mufuna amagezi ago ag'obutonde bwammwe, nga ky'ekikula kyammwe nti muli kwagala ekyo kye mutafunangako nga muli mu mubiri, kubanga buli kiseera mwe mubadde mujja mu mubiri mubadde mwawukana n'ekyo. Abaagalwa, tubasaba tubategeeze nti tewaliiwo mbeera yonna eribaawula era esobola kubaawula ku mazima gammwe, kubanga ge mazima gokka ag'amaanyi ago agakulaakulana agataggwaawo, agalaga okubeerawo kwa maama taata Katonda mu ngeri yonna gy'osobola okubeera nga omuwa erinnya, oluusi ne muga oluusi lye muyita oba gye muyita erinnya ly'otasobola na kubeera nga oyatula n'akamwako. Abaagalwa, tubasaba tubategeeze nti ye mmwe abo be mutasobola kubeera, be batasobola kubeera nga babaatula n'akamwa kammwe n'akamwa k'abalala. You are the unnameable, ye mmwe ebitonde ebitasobola kubeera nga biweebwa erinnya, kubanga muli bumu mu butonzi, naye mwabula mu kkubo, mwabula mu ntegeera n'okumanya ku kikula kyammwe ekituufu, era nga buli kiseera buli kadde tubalaba. Era tubatunulidde mu ngeri gye musenvulamu okusobola okubeera nga mwejja mu kizikiza n'ekirooto eky'entiisa ekyo kye mwesuulamu, ekyo mwasuulamu okumala obwesedde bw'emyaka, nga mujja mwefuula era nga mujja mweteekako akatambaala ak'okwerabira ekyo kye muli. Abaagalwa, ggwe ye ggwe kitonde ekitudde mu nnyama y'omuntu, ekituddemu amaanyi ag'obwakatonda, naye mu kyo kituddemu ettumba, ebirungo by'ettumba ebyo ebikuziyiza okusobola okubeera ng'otegeera amazima go n'ekikula kyo ky'oli. Mu ngeri eno n'obeera ng'otambulira mu bulamu obw'okwawukana, era ettumba lyo ne likulowoozesa nti okwawukana kw'olaba mu nsi kye kituufu, era ensi erina kubeera ng'etambula bw'etyo. Abaagalwa, akadde katuuse ku lw'ekirooto kino eky'entiisa, eky'okubonaabona, eky'enge, eky'okuwalagana, eky'okusongamu ennwe, okusobola okubeera nga kivaawo okwetooloola Sseŋŋendo na ttimba obutadda. Abaagalwa, emitima gyonna gyeggulirawo eri okwagala, kwagala asobole okubeera nga abayingiramu, era nga kwagala ayingira eri buli kinnoomu, okusobola okubeera nga mujagambiza n'okusobola okubeera nga mukkakkana mu kubeera nga muwambaatira okuzuukusibwa kw'abaana b'abantu okutwaliza awamu ng'abo abawamu. Abaagalwa, kwagala azze abajjukiza emirundi mingi nti y'ali mu buli kitonde kyonna. Mu ngeri ero buli bwannamunigina era buli mwoyo gwonna guli ekyo, kubanga tewaliiwo busobozi bwonna busobola kubeera nga bwawukana mu mayengo ag'okwagala, kubanga ali mu buli kitonde kyonna. Abaagalwa, abaana b'abantu weebali akaseera kano, era nga buli kiseera bajja kubeerawo. Kyandibadde kirungi era kya mugaso okubeera nga mukirowoozaako, nga mutegeera nti nno muyina kukolaganira wamu musobole okubeera nga muwambaatira ebirungo n'obumu bwe muyina n'obutonzi bwonna. Abagalwa, nga tewaliiwo ggwe oba omu ku mmwe, obutonzi bwonna mu butonzi bubeera tebutuukiridde. Era nga tuyagala tubategeeze nti nno muli bumu n'obutonzi bwonna era nga mutuukiridde. Tubasaba muwambaatire ebirungo byammwe eby'obutaggwaawo ebitudde mu buli kitonde kyonna, ebitudde mu butonzi bwonna. Nga totunuulidde maanyi gammwe agabaawukanya, amaanyi gammwe agatudde munda mu mmwe ng'abannamunigina oba n'emyoyo gyonna, amaanyi ago ag'ettumba agabayagala okubeera nga gabaawukanya, agabalowoozesa nti temuli bumu n'obutonzi. Tuyagala tubategeeze nga newankubadde amaanyi ago gayinza okubeera nga gali mu bangi, gali mu bantu bangi oba gali mu bwannamunigina mu ngeri nnyingi, gajja kulemererwa, kubanga ettumba teririna maanyi. Ettumba lituddemu akasirikitu akatono ako akatambuliriza mu kutya omuntu obwannamunigina n'abantu abali mu bwesedde. Naye tuyagala tubategeeze nti mu kaseera konna ekirooto ekyo kijja kubeera nga kiggwaawo, musobole okubeera nga musisinkana amazima gammwe. Abaagalwa, Tubasaba musisinkane ettumba lyammwe, mulitegeere mu kisa, mumanye, mulimanye, era mumanye amazima gammwe, era mumanye nti nno waliwo omu yekka oyo atudde mu bwesedde obwa Ssemayanja, era nga tosobola kubeera ng'oyawukana wamu wamu n'ekyo. Mu ngeri eno tubasaba mukkirize mwewe kwagala n'ekisa kyeyongera okubeera nga kigattaganya wamu n'ensi yammwe. Mu ngeri eno mujja kufuna empulira nnyingi nnyo ez'eddembe ezineeyongera okubeera nga zigattaganya wamu n'ensi yammwe, era mwemanye nate mu ngeri entuufu nti muli bitonde ebitaggwaawo ebiri bumu ne maama taata Katonda. Nga we mbagambye wagguluko awo, obumu bwammwe n'ensibuko y'obutonzi bwonna, obumu bwammwe obutaggwaawo n'ensibuko y'obutonzi bwonna, tewaliiwo yenna yali abumenye, oba tewaliiwo muntu yenna yali azzeeko makkati g'ekyo mu ngeri yonna, era tekisoboka. Muli bitonde ebiri bumu n'obutonzi bwonna, era nga mutuddemu obutonzi bwonna obuli mu butonzi. Mu ngeri eno tubasaba mweggyemu era mukkirize mweggyemu amayengo gonna ag'okubuusabuusa ku busobozi bwammwe bwe muyina n'ekikula kyammwe mu butuufu bwammwe, nti muli bumu ne maama taata Katonda, muli bumu ne kwagala, muli bumu n'ensibuko y'obutonzi bwonna. Ebyo bye mwekwatirako, ebyo byennyini bye mwekwatirako, bye mwerowooza, bye bajja nga babasigamu, bye bibajjamu amaanyi ago. Buli we weeteeka mu mbeera ey'okubuusabuusa bibeera bikuggyamu amaanyi go, era mu ngeri eno n'otasobola kubeera ng'otambulira mu kkubo eryo ly'olina okubeera nga otambulira era lye wateekateeka ng'omwoyo nga tonnaba kubeera ng'obbulukuka. Katonda ali kyali, kwagala ali kyali, naawe oli ky'oli, oli kitonde ekitaggwaawo. N'okwagala okungi nsigadde nze Sawulo, atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe akume.